Kuji Konkone, rewind is the name of the show. This is our last segment to get them weekend. It's way ya gale. I ain't got a tuna gain, them quan of Ogenda. Request in cha. In a kaimba kobo inu saba. Upon you need it. Oka gale, we have new music. Era go inu pangola. Eyewitness. You get a pop music of Nenny, but no get up Spotify. Mwagirava ibiba. You are on YouTube. Nenda sawa sawa. Tipo. Nature wa Victor yo. Lydia Jasmine. Lydia Jasmine. Sichariwa. Wamuli akawani. Chariwe nyo. Mbuga sasa mkawani. Nemu kudile voke lidi wano. Aimba ka sawa sawa. Sawa sawa. Wacha kwa nisimu zinari. Sawa sawa is a beautiful jam. A meditable jam. Nti omanyika mid-tempo ako. Wimbo lugende mpole mpole. Ndoza Monty Bruno. Yakola audio ya luwa vibe mara ichitegera producer yakola audio ya luwa vibe ya kabinyunyu ndabiye ko ne video etambulira dalala bulungi Adrian Poe Adrian Poe ndoza munti ka chemistry kawe given the fact inti tipo muyimbi mupia abayimbi aba bakubiye kubiye ko ngaba lijja zine ebisere bisinga sometimes ebisere bisinga bazole ya mukuba na abantu bebakoze eki bebakoze koko nabonga tebana kuba nyunyunyu kubanga uyu mwana sobolo munyo nyola abantu ngato abantu bamujuwa eriye waffe tumutegera ande wa mtipo ayizo kugambe echo tipo ayizo bom just ngade kwa ulira mu eriye waffe ayizo bom pia wa ne Kampala na ye erinya lili dia manyi nyonyonyo mu west mu western Uganda aina ne chivuru chibyo ejo na den kakoba boy ejo utwa dawo ne raging performing ku no madya era nalabye nga ine ngiri jam sindikira yo ku message naga tugenye tuwangire tipo aina chitu cha yakola ndoza abantu ko banyezo kubanga bali ngalo za buzibwa tipo ye yakola ne Zafarani Love and Nafuya remix ne kati mudina abira ne dread kati wano yali brand ze dread na zinja ko kuba in fact obacha rebrand ye yatandikide ne kulimba ne rage to bayina ababiri kati najja ne moro naro but njagano kuwa shout out ku producer go baita Bruno alia uno machi ndio yo mwana ye yakola no rage forever okay. Ryan and Megaton ndi ba producer mwe bali omo gabaina waka wakabi naye gabaina abache bali pole bwe pat kana kaimba bokaulira oula darazi ni touch za bali ba producer bali za ganti naye gamwana ali ya wachumbira YouTube line mitwalo nga 19 tena tuka 2 na yero afumzidwa nga weeks 2 ya mabe kichitegera bimba lukolira dalala bulungi nye kifananyi kiri ku muziko kya kabi andoza munti neba aba videographer ya Adrian yakoze yalukoze justice mara okitegera B2C B2C bayina kayimba ka aye video yali yakatebwa nayo olimba lulungi B2C ba mastering zeno game rakuba nti guno mwaka bagamba bagenda tuwadi concert. Concert next year. Situko bala gobu badi weta gokuta music ngono olimba na lulu love tumanya abantu abayimba love waneno B2C because bajira nyo mkatiba ka Ready and Wizo chitegera chibobila shecho nga chikubaraga bulungi nyo no novera neba na abana nga bayimba bulungi nyo so abantu bazeba appreciating nali njagala badde wanne sim ngandoza anti bali bafuna mukko buzibu nebirala project iyo je baddayo naye kad Arone abamuwadde mukko omulimu omuzito nti director oyo tubadde tumumanyi nyo mukoze sa colors ezezi enyangu kale nti white mungi outdoor nebirala neno yabadde club setting ngateri muke Jamaica boba yagala kufana na muko concepting ya Karuka Sita ne ya Bogana Rachel Ray ne Winnie Maji yes boys run laboti no yagala zigatta olabanga coloring eyo bichi byonna concept ya Jamaica eyo bonno balabanga feel esigala ye nyinyi ndabe zili mweze Jamaica ze Jamaica mwezili ndozo mulimu yakukoze bulungi mfunye wano information ku Bruno oli producer wa Rage bangambye Latin amubo nabo yali abera mbarare Latin amubo naye yabaleta naye kati yavaya ali wano mchibuga ne ba Rage bonna beyagaliza nya abana abo okay Rose Flower muna yali luimba we luli twaina Rick Man ne Kinbero yo ne bajan balu premiering Kinbero yabadde ayino mukisa okukola nabayimbi abanene talent ya jina naye nobulungi mulungi namulaba yakola luimba ne Edike Kenzo yes ayino luimba ne Brunedi ayino luimba kati ne
ne Rick Man Man Ricky. Olimba no bali balu kole banga dene ke mabega balu kole lewa BIT na ene bataruta ngawalu issues ezali wawo ne finally ne ba coming up ne ba shooting a video efana na muko ku ya Cinderella olimba Rick Man akola ne unknown prosper world no ya ruli bulungi nyo nyo ndi munaku wavunye nyo nyo ku progress y'oluyimba luno woru iliza uliza nga bona bona baiba bulungi bulungi Kinbera yagezaako Rick Mine na executing abulungi na ye engeri abantu gye baluwerukamizemu bolabanga tuina vibe china china kwe chida boba wegendereza Rick Man beba mu kubantu gasawe no betukubuza ani manager we eroja tuga Rick Man nenga yagamba ina team ya kolagana na iyo Kinbera same story na era ja kugamba kana kambata enaku zino ekintu fena che tuliko in most cases chetu chatsinze okufako checho kubera ne timu ekuyambira ko ddala abantu abo babiri Rick Man ne Kinbera babadde tebannaba kufuna timu ziyimiridde nti Rick Man bwatoolu yimba oba ina abana abera ku ground ya ina ba promoter bakozesa inachi bosanga Kinbera same story yali agezaako ya Rick Man tumumanyirunyi shira yali shira nterola pa time jamala na ebintu byali bitambula bulungi shira ali connected mu mabala ba DJ ba charibe eno ku radio ina ba charibe ba bloggers ba ani abana bonnabo kati Rick Man atena dayo mu kati bake akokuba nti atini wamuyambye ko kuba amasimu na ye wamuyambye ko kutuka ngabwe kitwe kisobola kubera so doza betaga mu kotimu ngabwe mu government ya muyamba otunulira engeri progress yeje ali mu ngali under ha ne progress je ina before okujoininga ulabanga ayinzo bata ina nyo che yamukolera na ya maintaininga kubaka tisawe na aliye ka ero mulaba I mean tunulira Rick Man mu time je ali na ye olaboru imba lwe enjoyment inga lwa kuba tunulo imba lwa Cinderella ne lukuba tunulira abantu byazikola nabo nti bangali yali mu nakolo limba ne unknown chali nga okuba chali olabanga chali Victor tulabye ka bayimbi abanene enjoyment je yakola ne Edikenzo na yero labo muntu gwe yateeka ko anti ulira nyimba ziyakola nabo but still you can agree with me nti Kenzo I know luyimba na bayimbi abalala ne zitakola okitegedde so techidi nti olokuba nkoze ne Kenzo automatic deal nti baina kubera nga dala babiri e management team weziringa ebintu bitambula a good song Dr. Brain ya wandi oluyimbo oluyimbo lwasoka kubera lwa laika eka naye agenda okula bamugamba nti naye kolabokola ekonomuwala bobera osiimye oyo inagwe oyagadde anti bone bafeelinga nti yene team yene bafeelinga nti Vinka ye muntu omutufu but naye ku flex bwate weyatunyonyola nagamba ati niyo yabayambira ddala nnyo okuba ebivuga ebyo n'okumastering oluyimba obulungi Vinka ate teyamuwera ddala hard time so it's a beautiful piece luyimba bwoyongerera ddala odduwa obudde nadala vasi ya Vinka etambula bulungi na ole nyini lutandika bulungi it's a good song ndoza betaga just kongera kupika Dax vibes of a piece luyimba waliita Tabbu luyimba ndoza Dax vibes ayino banga ategedde winning formula yengo bida itwogera wano nti enyimba zakola yekayika zibadde ziyina engeri gye zitatuuka wakwe tubadde tuzisuubira naye oluyimba lwyakola ne Vinka collaboration yagikola na mukyala ne kati collaboration eno gyakoze ne Ava Peas olabanga munaku ntono nnyonyonyo namba zefunye TikTok challenges ugagala ebintu byo bitambule olina ogituuza mu ssaawa ndi eyo olabye tebanalo na shooting ya video just luyina ka visualizer naye ku YouTube yo ndabiro trending a number 4 namba zamanyi nnyonyonyo nti Ava Peas abadde n'omwaka omulungi otunulire ennyimba z'abadajja ata whisky otunulire oluyimba lweyakola ne Figaza n'ennyimba endala ezibadde waabwe zibadde nyingi nyingi muko naye finally bafunye oluyimba olugalawo omwaka obulungi ennyo nnyo ate namulabye yakoze ne gundi video bagi shooting it out much india ne role model we winning waji ku album namulabyeko kwati so omwaka mutemugu mutambulidde bubi katulinde tulewe lunavuga Nina Rose Otute. Nina Rose I know luyimbo lupya. Luyimba reagenze wa ex-boyfriend. Daddy Andre. Daddy Andre. Nalu producing. Daddy Andre nalu wandika. Nalu kola buli kimu. Najja. Ekifana nyimba de nalu foro. Katulaba video wa guwe. Yonenda banga chiri kilia. Na hati we mazene da banti just visualizer. Aba imbi katiba genze bako pevi. Ntawa Nigeria. Wabe tuba de tuba lava kola. Ntiba sobo lokola abo visualizer. Tuba lava job boyo. Ino visualizer. Baya jira mongo. Busa
jabu wezi nazinawe butio nako mao nata kwa na video lima ni walua mani nyo ni wanda yuganda wata niso chambracing wali uga wamita one living director mbwendavi ya kole de ava piece o yubara Tabbu waka visualizer neru nila ya koteka visualizer hako so Luimba lupia nyonyonyonyo kizibu duja jinga nenga lulonji lulonji Nora Gravity na hiyo kwenye de just visualizer Nora dedicating la inga dedicating la mama wa yaka mfako linga lwa ya chusiza style bienda bienbirabi because watunulira kubigambo bya tadde wanenu ku YouTube channel ye biragira dalanti alinga dedicating la mama we yaka mfako Luimba abantu abo mulembe gunaizo kugamba anti just kwa kolima because you know agamba anti mulimu abantu abamulwanyisa you know abagala avewo abagala mulemesa obulamu okitegeera so nti munaku jayise mwenu ate you know ngomuntu atamulwanyisa atenze ndoza munti probably ate enembera jayogera ku anzo kubanga yageta demo na ye obulamu ne kukola ki okufunza ako abantu we are shooting the visualizing wafani demo limba already and wizo obudde drone shot we are talking about wafanana by the way yes I know it bingi byagatta banga maino limba baita chokolo ngalo kugaza ho mwaka bagena shooting a video ku mana naye karika atu akatekali katufu tekali katufu mudra de viral insido mudra ndo sabantu bogenda ku YouTube channel no kebera comments zo limba ra kunya raina ne saha abantu bamugamba nnyo nti buri roimba bwotyo nga do rapping abichi obera wakabi however me I also think nti wonna akuba kati ateka kuba guno gwa badde mulanga gwa bantu na agala abaweyo kakantu akalala style bweti agala okufana neyo kati ku inside era ya zem na imba malobozi atina atuwera dala ka video akasufu ennyo yakoze ne Sasha mudra mu video atekera muddala video zo boze genderezo labira dalanga e abat ah tademu akakunya banimba mu yo video yo kunya tchajira kunya uliba donga lula ina issues nyingi nyenye turaja kinsanga muradde mudulanga na yai ne chivuru atenga bali bali atenga bali weta agalu ite wa ni basoka ne bapushinga audio den ne bashutinga video cry baby magic touch yo unije magic touch straight from talent walls twadi ne try tugenze ku recap wa watimo nga aposo na lebo ayagala ku Liam voice yes so Liam naja na tubuza ene story chikulike chivuru abuza o magic mukama yetu katuina chetu agala okuza auto agala tandika kuba nyimba bichi na yi initial try tutukiride musuza na inga musuza ina muko issues ngulimba lutu ande na inga wale webi atago kumadiza kudua so netulira mu Liam na tugamba sate sikola nkukola boyo nana musajja so nsobola tandika na mukada atafe chone tujira banga winning factor nditokola nkoso tandika na fetu labe na tuzanyira mu nyimba nga satu ne tulondo olimba lwa cry baby olo ne tugenda producer we yali yalukola great mac great town na alukola bulungi nyo visualizer we doc shooting bagenda be fuluma not later than Saturday very soon then no official video nayo ejja be fulumira ndala naye nga iyo mukuru bwatu we yakikoze magic touch yatandikide darakati endonge bili serious olaga alpha awendi ku Saturday nina ava peace ne dax vibes Tabbu beni na ku flex yes olujimaliriza wendi okay sina wendaga victor yo encho genda wakabako cho eh encha cho eh you sure ngenda beda wakeyo nga following up lichimu ku mutimbagano ndero sagala kuzunga gogenda waka njagala kutwala ku outlet ngoko esa sente ntuli yazize bye bye ekoko ko special ni kubanna